Julius Nyanzi wa Prof BioResearch apocheza kuchitanda mudwaliro lya Noviki oluvannyuma lw'obulumbaganyo bwamukoleddwa akaba ebijambiya mu makaga agenda mungona agamba tulamaliza programu ye y'embozi z'omukenkufu ku saa musanvu wano ku Bukedde nadde waka kubanga kati awo bafu muddemu era nga omulimu gwange guwedde ogwa wiiki yonna kuba wonze wiiki yange ngimaliriza ku Sande. Musawa z'ekyeggulo omukozi w'awaka yabadde ayingiza ebintu kwe kulaba abasajja bakutte ebiso emiggo n'ekyagamba kyali kyefaananyiriza emmundu kwe kulaya enduulu. Bwe yakubye enduulu nabadde mu waiting area we wendiira ekyeggulo kyange oba we nkusomera notes zange ne ŋŋamba kyogubadde ne nnyimuka. Mkuyimuka bwente abasajja b'ebijambiya nga bantuuseko. Bano batuuseko ddiiro. Wawula bamaze ebbanga nga basitaana okuggulawo oluggi. Nyanzi yabadde mu ndanelo yabadde alwana okuggalawo okubeetaasa. Kati omukyala n'aleekaana nnyo nange ne ndeekaana naye nga nzaza ebyokulekaana mbivuddeko nwana lumu kuggalawo oluggi. Naye nga buli wengezaako okuggalawo oluggi bantema. Wano we bamutemedde ebiso ku mukono egumba ne bali kutula n'omuggo ogwamukutte ku mutwe. Nze ne nnyingira effumbiro oluggi lwa kitchen nabo ne balukwata omulala n'ayitawo n'ajja eno ewabadde omukulu Nyanzi. Okunoonya amakaga n'amalala Nyanzi agamba nti kitutebbanga ng'afuna okwekengera nga n'olulala mu mwaka gwa 2018 bamuyingirako gye yali asula wabula n'abatebuka mangu. Twetaaga state protection. State okuprotecting nga bw'olaba mu nsi z'abazungu bannassayansi baabwe bakuumibwa state naye naffe mu science tuba n'abalabe kubanga bwe nkola eddagala eriwonya endwadde omuzungu tajja ssanyuka oba mu Babiloni tajja ssanyuka. Ekimu ennyamiza kwe kuba nti bino byabaddewo mu ssaawa za kafiyu ngate n'abamutuusizaako obulabe tebalina kye baatutte. Neewunyiza okutwala essaawa namba nga teri wa LDU ate nga budde bwabadde bwa kafiyu nga teri muntu akkirizibwa kutambula naye paka na kati teri wa LDU yatuuseewo. Teri bintu byonna bye baatutte okuva ewaka. So tuli mukunoonyereza okumanya ekigendererwa ky'abaana abantu. Yeo kecho Moses amazeeka abantu ekyewungula bwakomyewo wakanga atamidde n'akonkona abaana ne balwawo okumuggulira bwayingidde n'abatematema nga babakomekereza okukikomya. Obudde bwe Bukedde abagalidde mu nju nga bakyavaamu omusaayi n'addayo gye yanyweredde. Bino bibadde ku kyalo Kizigo mu ggombola y'e Najjembe mu disitulikiti y'e Buikwe. Singa gwe taatawo yakutta, singa w'oli, singa kati omwenge ogwo ogunywa. Abaana bajjiddwa mu nju ne batwalibwa mu ddwaliro lya St. Charles Lwanga e Buikwe gye bali mu kufunira obujjanjabi. Abadde nga nti babbi bali mu nju yange naye nga teyabakonkonye n'abayita ne baggulawo bulungi. Okecyo nga naye tumusanze mu ddwaliro ategeeza nga bwe yatemye abaana be ng'abayita babbi wabula n'asaba ekisonyiwo. Naye nze nabadde mbayita batemu